Ebula sawa soka tulonda bakulenziwa government ezebitundu onako olwenja mwakisira kino bikozesebwa bimaze okutuka ku bitebya desuiro kwewala embeera yaliwo mukulu wa president nako ka parliament wiki ewedde ebintu byaffe tubifunye bulungi nnyo lwakuba nti neera emmotoka esoose yezze tulinda n'emmotoka endala bbiri Bukede TV tuzuku kitabu kyadusire bakisa kuri byo kulonda. Sala bukiro nategeza abantu aswa mitwalo kyenda. Bebasubira okutamu kulonda kuno. Asi abantu okira na baba kulogo kulondesa. Kibangwizo mulimu guno. Akubirisa abantu ero kugenda. No papulo babo bakubanga. Bwe bugenda kuisa mu kyuma. Ngabi bye mwaba yankosetsa nga 18 we bayibake na kusaba ekigalo. Saba abantu mwena mukere. Muje bobudde bukyali kumacha tulonde. Chokala budde abagenda okulondesa obutaka ngwa na yofuzi. Okubabuza buzo kuchusa diara fomzi. Agama ntena kwa tibwa. Wakusipu kufuno musala. Residing officer yena takena kusibira results mu envelope. Manyati wa musala kwa kwa LOC 5 election. Sige na kukusa. Mukumo obuntu bulamu mubeleba kakamu. Echukuru chenjaga mugende mulonde muveyo. Nga muli bulungi. Haja tibukirwa ilasi ya abantu abayono lebintu ya abwe mkwekala kasa. Okwali ye ganda kiewa nensubi okuandike balu ya kakasanti bia yono niwa. Masa surwe. So muandike balu wa mubamu. Kwa ofisi yangu, sabolo kujiweza kwa mabaa, kwa kebe kuna ndaka sabolo kubira anga kazi zao, kubintu ya mwe. Kina jivude kwa afiswa nasa kango ni mkulu esimiro, liya kwentini junior school gana wa laji nilvanyi mwala baizi, okula kubatua rubanto kwa kakasa, neboche nitevisi esimiro, mkulu ndo kwa leo wiki wede, nga yu takula kumuli gafe. Tukulina wekukula, tukulina ntebe mbili, era tusaba obuyambi. Nasa katu lazi naba nabali mwibina nga wasinga Mwawandi kama imidi ni wanjinyula Ebizu iba itamo Mwina antebe Mwina antebe Zara gawe antebe Ata balonzi inya wogede kusomozi wa kubaita mwike wede Ne basaba ensongozi tulisibengo kulonde ncha Tekuna bawo Obuma bana bakulu abalondesa Tebama yuku buko jisa Ate tuwaba igiriza angabu igiriza fi Yeta akisa wachusame sawa Bindi bitu kasawa satu nga bagambi kwa masawa kumi. Kolele kumateka, nga mateka mwegala gila. Kwa zisu, atene chila la chili sinzo kuleta obuzibu. Kuruisa kula angiri la bifude mkulonda. Wana, kulila kachika kewe kulonde jinja, mwaita ambroza, kupiliza abantu. O, kulonda unwa kulenja kubangu lichita kisa, chionawe chiri. Kuenda kuba kupiliza anti, mweyue nga mwakula mkalukale. Mwje kuncho, mulonde nga bukali. Ate DPC w'ejinja Felix Mwiza agamba amagine polisi byakuva ku nguudo kubanga okulonda kukyagenda maaso era kajja kusigala nga katambula so tulina okusigala nga tukuuma kibuga era kyolaba nga mulimu emirembe n'ebikozesebwa mu kulonda empigi bituuse muno mulimu obox omusuliwa ebafo obululu bwennyini n'ebirala kuli n'ebyokulonda empigi Flavia Mujulizi ategeeza nti buli kimu kiwedde ng'ebikozesebwa amalirize okubisindika mitundu gye bagenda okulondera era oluva wano ngenda zitika ku birole zigende ku sub county.